Olukiiko luno lutuuziddwa okutunuulira petition eyaweebwayo bammemba abaakeberwa nti bammemba batuufu 16 nga beemulugunya ku nneeyisa ya First Deputy Mufti wa Uganda Sheikh Abdallah Ssemmambo olw'okuba nti yeeyisa mu ngeri emenya amateeka ga Constitution. Ekyokubiri yeegatta n'abantu n'alayizibwa ku bwa mufti ng'ate eggwanga lirina mufti atudde. Oluvannyuma lw'okutunuulira ensonga ezo, olukiiko lwekenneenyezza ng'emitendera gyonna egiyitibwamu gyakolebwa. Petition yamuweebwa era n'agikkiriza mu buwandiike bwe yali addamu Profesa Lubega ebbaluwa gye yamuddamu. Era tusazeewo okugoba Sheikh Abdallah Ssemmambo nga Deputy Mufti wa Uganda. Olwaleero ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa January 2024 takyali Mufti wa Uganda era takyali Deputy Mufti wa Uganda era olukiiko bwe lutyo lusaze. Dr. Sheikh Sha'ban Ramadan Mbajje yabeera suspended era nga suspension eyo okuwummuzibwa okwo kugenda kufollowingibwa kuyina okugobererwa okunoonyereza. Kati olwaleero wabanga yanaanuulwa ate nga y'omu ku bendabye mu bifaananyi ebifulumye ng'ali mu kye bayise joint session tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Similarly n'eyeeyise chairperson w'olukiiko olwo eyeeyise former chairman Professor Muhammad Mbega Kisambira ngine ne usukira ku macya n'uwandika ebbaluwa ne weyita kyegaana. Professor Lubega yakira ku macya awo ndowooza ntanga buzinga yanoze bulungi ku kyayi n'uwandika ebbaluwa n'agisayininga nga chairman naye nga agisayininga nga chairman ng'oledde yawummuzibwa dda yananuulwa dda